Amanya gange nze Namulondo Sandra wano ku Anza Uganda Seeta Mukono Bukerere Road. Olwaleero kuleetedde keyholder ey'eddiba era nga gye tugenda okusoma olwaleero. Bino wammanga bye twetaaga. Twetaaga eddiba oba amaliba. Sikuleetedde ddene olw'ensonga nti teyeetaaga ddiba ddene nnyo kiri awo. Ne nkuleetera obwenjawulo, obudesign obwenjawulo obwa keyholders bu fashion. Kiyite ekyoyo kyonna kyoyagala naye bu fashion. Kati tujja kufuna keemu gye tujja okukola ki? Gye tujja okukozesa. Nendeeta rings zino. Zino ring oba empeta za njawulo. Tulina ennene, tulina entono, yonna yonna gy'oba weetaaza okukozesa kinaasinziira ku bunene bwa keyholder yo. Kyekijja okutuwa ring ki gye tunaakola ki? Mpeta ki gye tugenda okukozesa. Tujja kwetaaga dye ne brush eya dye nga tugenda okukola akawanirira ebisumuluzo byaffe. Eno seeti yo tebulawo oba toolbox yaffe kubanga erimu bingi bye twetaaga okufulumya obuwanirira ebisumuluzo byaffe. Kino nakyo tujja kukyetaaga, kyuma kikubamu butuli, tujja kukyetaaga okukikozesa. Ne makansi era ekomyewo olw'ensonga tujja kugyetaaga mu biseera by'okusala. Eddagala ly'engatto lino ne brush byonna bitambulira wamu, ffenna ekyo tukimanyi, bigenda kutuyamba nga tukola akawanirira kaffe ak'ebisumuluzo. Tugenda kukozesa kagamu akatonotono n'aka brush akagenderako nga tugenda okukola ka keyholder kaffe. Tugenda kukozesa kapatani kaffe kano era nga ke tugenda okuteeka ku ddiba tusobole okufulumya keyholder. Kakati nga tetunnaba kutandika keyholder bwe tuba tugenda okugitandikako, oli wa ddembe okutandikira side yonna oba oludda lwonna lw'oyagala. Waaliwo olubeera smooth n'olubeera rough. Kati yonna gy'otandikidde tekimataringa. Naye kati nze nsazeewo ntandikire ku ludda oluli rough. Awo mba mmaze okukatresinga. Kakati nga nfuna side endala ng'era ntresinga. Bwe ntyo buba buwedde. Kano kali ku side eri etali mpawule bulungi, kano kali ku smooth side oba side eseerera. Kakati ofuna konna gwe akakunyumira k'owulira nga k'oyagala nga bw'okatresinze bw'okakomola ng'ogoberera peeni. Bwe kati bwe kafaananye. Bw'oba omaze okukasala bw'otyo ng'ofuna gamu ng'omukwata ng'omusiiga ku side endala, ku ludda olulala gy'osiiga. Tosiiga eri gye watresinze, osiiga ku ludda olulala ku kooba osaze konna. Ng'okateeka ebbali. Kakati ng'ofuna luno oludda olutali luwawule lwe watresinzeeko, ng'era okwata gamu nga tonnabako tokasala, osooka n'okaleka nga nalwo olusiiga bulungi. Osiigamu area eyo w'okoze ki? Oba mu katundu ako k'oba okoze ki? K'oba otresinze oba k'oba omakinze. Awo tuba tumaze nga n'ebyokozesa gamu tubisiibudde. Gamu ono omuleka wakati w'eddakiika 5 ne 10, naye nga kisinziira ku mbeera ya budde ebiseera ebisinga. Kakati bw'omala okumulinda, omulinda n'akalira ddala n'olaba nti naawe akoze eki? Akazi. Gamu waffe bw'aba akaze, ekiba kiddako kubeera kukwata oludda olumu lwe wasaze, lwe wafunye sheepu yaalwo oba enkula yaalwo, n'olugatta ku luli olulala
lw'obadde tonnaba kusala naye ng'ofollowinga line eyo oba ng'ogoberera wonna wonna wewoba wakoze ki wewalambye bw'otyo. Kakati ng'ofuna ennyondo oba ekintu kyonna ekyosobola okukozesa otandika okukoonakoona gamba oli anywere bulungi buno busayidi buno obudda bwombi bubeere nga bukola ki ng'ofuna amakansi yaffe eno ng'otandika wonna w'otandikira si kikulu naye ng'otandikira wonna w'olaba nti wangu ku sayidi yo bw'oba omaze okwekakasa nti obukoonye era n'okunywera bukoze ki bunywedde bulungi bw'otyo osala tuba tugitunuulidde bwetyo bwevuddeyo. Kakati ekiba kiddako awo tuba tugenda ku kamashini kaffe kali akawawula kasobole okutuwawulirako muno musobole okubeera nga mwenkanankana kubanga omuntu tosobola kubeera perfect mu ngalo zo. Kati bw'oba omaze okugiwawulako ng'omaze byonna ng'ojja ofuna daayi ng'ofuna ne ka brush akagenda mu daayi tulinawo wa bbulaaka naye nga walubeerawo kala ez'enjawulo naye nga bbulaaka gwe tulinawo tera gwe tusazeewo okukozesa olwaleero ojja osiigako mpola mpola osobola okugifuula kala yonna yonna gy'oyagala langi yonna yonna gy'oyagala kisinziira ku daayi bw'oba okoze ki bw'oba oguze olina okukakasa nti daayi ayingirira ddala muki munda mw'eddiba. Daayi tumulinda naye n'akalira ddala tumuwa eddakiika wa 23 era nakyo kisinziira ku mbeera ya budde. Bwe tuba tumaze okukaza daayi waffe ng'akaze bulungi ekiba kiddako kubeera kukuba ddagala. Ekyo nakyo oba okimaliriza eddagala ng'oteeka eri bino byonna bibeera biwedde ng'ofuna revolving punch yaffe ng'ofuna n'akawanirira kaffe ak'ekisumuluzo ng'okubamu akatuli naye akatuli k'okubamu kateekwa okubeera nga kasingako okwo obunene bwaki obunene bw'empeta eyo gy'ogenda okuteekamu. Wano oba omaze okukakubamu akatuli ng'ofuna akaweta kaffe kano nga bw'okalaba kajja keekutte bulungi ng'otandika okuteekamu akawetako bw'oti mpola mpola naye olina okufuba okulaba nti bwe kajja era bwe kasigala nga bwe kati awo kaba kawedde. Nga bw'okalaba bw'otyo buli kimu kiba kiwedde keyholder yaffe eba ewedde. Keyholder yaffe bwetyo bwefaanana ng'emaze okuggwa. Tusinkane omulundi omulala ng'ate nkuyigiriza ku kintu ekirala.